Obadde okimanyi nti nno kabba mutima ddagala nnyo erijjanjaba ebirwadde ebingi ebyesiba ku bantu abamu tugeze ng'obwavu, okubanga toyagalibwa, okubeera nga bakuzina ne bakuzinira obwereere, omusajja n'alema kuwa wadde ekikumi. Toli muganzi mu makaago era toli muganzi mu bantu ne ku mulimu tebakwagala naye weesibyeyo lwa nnaku. Muganda wange, mu nsi oyina olutwe ne ky'otakoze bakugamba ti nno ggwe okikoze. Muganda wange, eddagala kabba mutima likola ebintu bingi era lijjanjaba endwadde nnyingi nga we ngenda okukumenyera. Naye mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange, obanga oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Era bwebanga ekunyumidde, nkusaba ogiwe ekigalo. Muganda wange gwali mu nsi ze Bulaaya, ali mu nsi za Europe, ali mu Saudi Arabia, oba ali mu nsi za Bawalabu, nkula musiza nawe wali Uganda nawe nkula musiza. Tugenda kusoma kibayita kabba mutima. Muganda wange, eddagala nnyo, abangi bamanyi tino era wawulira ekigambo kabba mutima, abamanya tino lyakuloga bulozi oba lyakujjanjaba musajja kubanga akwagala. Kabba mutima muganda wange, nga tumujjeko okubeera nga tujjanjaba babba baffe oba bakazi baffe babenga batuwagala nnyo, naye mu bulamu bwa ensi eno akola ng'ekyogo. Atya, muganda wange, bw'obanga bizinensi yo tezitambula bulungi, toyagalibwanga ggwe omuntu, nga gamazima buli muntu akusongamu emimwa, gye wafumbirwa tebakwagala, muganda wange gy'okola tebakwagala, mikwano gw'ogyesibako nga buli kaseera gwe weesiba ku mikwano, n'owe omwetuggako n'omwetukkako n'akulaga ti nno yetakuliiko naye n'omwetuggako olw'okubeera nga oyagala okuteekawo omukwano. Abantu bangi bakola ebintu n'ebifa, na buli kyakwatako omukono ne kifa, ne weebuuza kiki ekisumbuwa. Mulimu n'abantu abanoonya bakasitoma nga bo, kuba kati buno budde bwa kukola twavudde mu lockdown, ngenda bawa ekyogwo kye mugenda okukola mubeere nga mweyagalira mu dduniya ya Mukama ne mu bufumbo bwammwe n'abaana bennyini bennyini, bannange tubanaazeewo ku ddagala lino. Obeera ng'oyina abaana ngeri obaagala, ngeri oyagala babeere bulungi mu dduniya muno, tubanaazeeko ku ddagala lino babeere nga balina emirembe, babeere nga baweebwa. Tulabye abantu bangi gamazima tebaweebwa, tebaagalibwa. Kiki otalaba ku wanneiba wo, embeera weetyo weetambula? Edda ennyo twazaalibwanga twabeeranga na sente nnyingi era twabeeranga we tutyo, naye nga amaka g'edda baagakuumanga nga gamazima taata oba omutya, maama oba omutya, era abaana baavangamu ensigo ennungi, beebo b'owulya ti nno be bafuuse ensonga ennaku zino. So tunaza abaana baleme kuwuga, babe nga basoma, babeere nga bafuna emirimu emirungi, babeere nga bafumbirwa. Tuzze ku kabba mutima. Ogenda funa kabba mutima kano, onfunireko oluyito. Bw'omala funa oluyito, muganda wange ofuneko mukabira. Muganda wange, ogenda kunaaba eddagala lino ogambe ti nno nnaabye kabba mutima, njagala nzibe emitima gy'abantu bonna, abasajja n'abakyala, njagala babe nga banjagala era nzibye emitima gyabwe, era ku mulimu nzibye emitima gyabwe. Gwe nga w'oyagala okubba emitima gy'abantu babe nga bakuwagala, w'otyo w'oba olamiriza, ogambe njagala babe nga banjayanira, njagala kuba muganzi, kano kabba mutima, nzibye emitima gyabwe, njagala abantu bantunuleko, njagala abasajja bantunuleko, njagala abakyala bantunuleko babe nga bayayana, era guno mukaabira, njagala babe nga bankaabira essanyu, ng'essanyu lireeta amaziga, bagambe gamazima oyo gwe njagala mukaabira, oba onfunye bulungi naye oyina okumugatta mukaabira, ogattemu ne kabba mutima, umalo gattemu n'oluyito. Gwe w'obanga oyagala kuyita kintu, tugeze oyagala kuyita musajja, oyagala kuyita bakasitoma, oyagala kuyita kiki, naabo ogambe luno luyito ndunaabye, kyogo kya luyito, njagala mpite abasajja, njagala mpite abaami, njagala mpite ABCD nga w'olaba, ABCD nga w'olaba. Era muno mu baganda baffe nga ye ayagala omusajja, oli ayagala mukazi, bakwana bagaana, oli abamwagalako bebadduka, era oli waddembe okunaaba ekyogo kino n'oyogeramu ebyo ebigambo, embeera ejja kutereera muganda wange, osobola okungatiramu ne muweebwa n'ogamba njagala kubeera nga mpeebwa.
oba nfunye ensi ebeere ng'empa ebirungi, njagala ensi eno empa ebirungi. Nkujukiza bampita Dr. Kansewa ntunda dagala lya maziga ekikyala, amaziga ekikyala nabagamba zibenda kubiringa esamulanga munyarwanda, ntunda dagala lya amanyiga ekisajja, amanyiga ekisajja ozina nozina nozina bamuyita muzina kyalo, ozina nozina muganda wange enda kubiringa nawo ofunye enjawulo olunyola weeks bbiri, muganda wange ntunda ebizigo ebijjako obugalo obwakona, ebizigo ebijjako embalabe, ebizigo ebijjako enkovu, ebizigo ebijjako binnamusuna, ebizigo ebijjako buli kirwadde kyalususu ne mugaba. Muganda wange ntunda dagala obutakuzinira bwerere, mulimu abantu bebazinira obwerere nga bukasera bakabalira bwerere, ntunda muganda wange eddagala eryokusika, ntunda eddagala erya kabina, ntunda eddagala erizaawo amabeere ganaagaagwa nga gwe woobeera ng'ogenda wansi amabeere gakusookayo, ntunda eddagala ly'amabeere, ntunda muganda wange bedroom issues zonna, omusajja yakulekawo, omukazi yakulekawo, zibe ennaku mukaaga ng'omugundi akomyewo, ng'eyakukyawa akomyewo ate nga yeetonda n'okwetonda. Muganda wange ntunda eddagala erisobola okuleetera okubeera ng'omwami akukuba embaga, era ntunda eddagala erisobola okuleetera omwami okubeera ng'ofuna omusajja akumugagga nga ggwe w'omwagala, era ntunda eddagala muganda wange erya business, ntunda eddagala ery'obutakuzinira bwerere, ntunda super loko omusajja n'akutamiira buyaga gamazima n'abeera nga akulowoozaako buli wadda ng'agamba kibebi kyange gamazima nkyagala. Bawo mwenzi oba mukyala w'omwenzi, muganda wange ntunda eddagala erisobola okubeera nga lijjako omuntu obwenzi n'abeera ng'asetolinga ku ggwe, nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe, akuume atakumira mpera.